NUP tewamba Busoga yekka ewamba ne Buganda sinze nali Buganda waliwo bachairman baayo ne Central yaliyo chairman ne Buganda region nayo yaliyo chairman naye era ne kibeerawo so temuteeka omuntu omu. Sijja kuva mu NRM, sijja kwegatta ku opposition, tewali yanteeka mu NRM. Saabagamba yongedde okukakasiza ddala teggwanga lyaffe lyaggwamu ensa. Tulina abantu babika bisatu. Tulina abantu abategeera ne beesiriwaza n'agaana okwogera kyategeera, ne tuba n'abantu nga ye ekyamazima tategeerera ddala, ne tuba n'abategeera naye nga tebafaayo. Twakula nga batugamba yefe abakulembeze b'enkya oba omukulu akimanyiiko bayinza obba tebamugamba naye ndowooza chairman takimanyi. Ogamba chairman John obudde olowooza ngambani obudde ndowooza ku mulala. Waliwo ensonga lwaki nkutandisiriza mu mboozi ezo ez'emirundi esatu ezitafaanagana nga tezikwatagana naye ng'obadde ozeetaaga wadde obadde tokimanyi. Nze Eke Master ampuliriza nkulamusizaako nnyo yonna gy'oli. Njagala nsooke nkutwale mu katambi kano. Gwe alowooza nti Museveni munno, alowooza nti Museveni ayagala ensi eno, alowooza nti Museveni y'omu, ogenda kakasa okuva 86 ono omusajja mu balimba akwata kisooka ye nnamba emu era ebirimbo byalimbye tebibangawo. Njagala tusooka tutambule bwe tuti mu mpolampola tutandike naye tetupapa tusimbule naye. Video soko jimpere like, video soko jimpere ekigalo nkulaga obukuusa obufuusa obunnanfuusi obujjudde omwami ono tusimbule. January 26, 1986 abalwanyi ba National Resistance Army basomoka ne bayingira Kampala okumamula obuyinza ku Apollo Milton Obote. Nga 28 January 1986 Yoweri Kaguta Museveni yakuba ebirayiro ku kizimbe kya Parliament mu Kampala era n'akwasibwa obuyinza okukulembera Uganda ng'omukulembeze ow'omwenda bukya ggwanga lifuna obwetwaze. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last few days is a mere change of guards. Ekimu ku bye yasuubiza nti bannayuganda baleme kulowooza nti zino nkyukakyuka eza bulijjo wabula zaali za muggundu mu byobufuzi by'eggwanga. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Because in Africa we have seen so much change that change has become meaningless. It's no longer change but merely turmoil. This group getting rid of that group and that group doing worse than the group it got rid of. Now, please, do not count us in that category of people. Amawulire g'ebweru nga New York Times gonno gawandiika nti omuyeekera alayiziddwa ng'omukulembeze wa Uganda wabula eri bannayuganda abaali bamwegesa amaaso yali mu kifaananyi eky'omununuzi. Abaaliwo ku olwo olunaku lwonna kati bakyalutenda. Enguudo zaali za kalangi enzirugavu, kyenvu n'emmyufu ez'abendera y'eggwanga era nga zaali zikwatiridde abantu olw'essanyu, obugombe n'emirere nga bisaanikidde ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Abanywamu ku olwo baayitawo we bandikomye, bangi baawuuta ku ssupu w'enkoko okwekulisa. Essuubi ly'obukulembeze obusinga ku bwe baali balabye nga lisusse, ow'erimu ku olwo yatemya ku waabiri. Museveni yali alayira ng'emirambo gy'abantu mu bitundu ebimu babuuka mibuuke kubanga olutalo lwali lwakaggwa ate nga tewannabeerawo nteekateeka ya kugiggyawo. Wadde okutya kwali kungi, bannayuganda baabuuka emirambo okujaguza okulayira kwa Museveni naye ebyafaayo biraga nti essanyu eryo lyali liva ku bulumi obw'emyaka egiwera bannayuganda bwe bali balina, gamba ng'obukambwe bw'ab'ebyokwerinda, omwali okuwamba abantu okwekyoyononere, okusibibwa mu makomera nga teri kuwozesebwa oba obwenkanya, amagye okubba ebintu by'abantu nga teri akuba ku nsolobotto, obusosoze mu mawanga bwali bungi, obwannakyemalira, ssaako ebikolwa ebirala ebityoboola eddembe ly'obuntu. Okulinyirira eddembe ly'obuntu, amagye okutwala ebintu by'abantu ku kifuba, okuwamba abantu, okutulugunya abantu,
okubba ebyobugagga by'eggwanga Uganda. Museveni ne gurupu ye bye baalwanyisa ebyaliwo ampuliriza essaawa zino bye baalwanyisa. Kiki kyotalaba? Abantu bangi bagobwa ku ttaka, malwaliro tewakyali ddagala, abantu bangi bawambibwa, abantu basibibwa ne batawozesebwa mu ssaawa endagaane 48 eziri mu constitution. Abantu batulugunyizibwa nga basibiddwa, abantu battibwa awatali musango, abantu babuzibwawo nga nakati 18 okuva mu 2020 tebaddangamu kubako kya mulubaale. Yategeeza nti eno y'enkyukakyuka y'omuggundu eyannamaddala, si nkyukakyuka gye mwali mulabyeku, wabula gye mutalabangako. Okategedde kati eri myaka 4. Tweyongereyo mu maaso, ngenda kubuulira ng'emirambo gy'abantu mu bitundu ebimu babuuka mibuuke kubanga olutalo lwali lwakaggwa ate nga tewannabeerawo nteekateeka ya kugiggyawo. Wadde okutya kwali kungi, bannayuganda baabuuka emirambo okujaguza okulayira kwa Museveni, naye ebyafaayo biraga nti essanyu eryo lyali liva ku bulumi obw'emyaka egiwera bannayuganda bwe bali balina, gamba ng'obukambwe bw'ab'ebyokwerinda, omwali okuwamba abantu okw'ekyoyonoonere, okusibibwa mu makomera nga teri kuwozesebwa oba obwenkanya, amagye okubba ebintu by'abantu nga teri akuba ku nsolobotto, obusosoze mu mawanga bwali bungi, obwannakyemalira, saako ebikolwa ebirala ebityoboola eddembe ly'obuntu. Museveni wadde bangi bamutegera yeesoze ensiko z'eruweero, yali amaze ebbanga mu byobufuzi bya Uganda ne Tanzania, okuviira ddala ng'akyali muyizi ku ssettendekero wa University of Dar es Salaam e Tanzania, gye yasomera ebyafaayo n'ebyobufuzi. Eno Museveni yatandikawo ekisinde kya University Students African Revolutionary Front, USAF, n'oluvannyuma abayizi bano ne beeyunga ku Frelimo, Museveni gye yafunira okutendekebwa okw'amagye. Wakati wa 1971 ne 1973, Museveni ne banne bagunjawo akabinja akagambibwa okubaako ekiyekera akayitibwa Front for National Salvation oba FRONASA, ng'ali e Tanzania, Museveni ng'ali wamu ne Julius Nyerere anokolwayo mu lutalo olwayambako Obote okuggyako Amin. Ate mu 1980 Museveni yakomawo mu Uganda n'asiisira mu bukiikaddyo bw'eggwanga, olwo nno kwe kutandikawo ekisinde kye yatuuma Movement for the Struggle for Political Rights, so nga ate abalala baali bakiyita the Popular Resistance Army. Ezimu ku nsonga ezaali ku mwanjo kwali kubba bululu. Omukutu gw'ebyafaayo gwa Wikipedia gulaga nti ekibinja kya Popular Resistance Army kyakwatagana n'ekibinja kya Yusuf Lule ekya Uganda Freedom Fighters ne bagunjawo National Resistance Army, eggye eryalwana olutalo okutuusa we baawangula ne lyeyubula okufuuka ekibiina ekya National Resistance Movement. Akalulu akaasooka nga Museveni afuga kaaliwo mu mwaka gwa 1996 ng'ono yawangula Paul Kawanga Ssemogerere n'ebitundu 75 ku 100. Amangu ddala yaleeta enkola ya bonna basome mu primary ng'ajja abaana bana mu buli maka okusomera obwereere olw'okulwanyisa obutamanya. Okulonda okwokubiri kwali kwa 2001, Museveni kwe yeetabamu n'eyali mukwano gwe era omusawo we ow'ekyama Dr. Kizza Besigye. Akalulu kano yakawangula n'ebitundu 69 ku 100. Ono yali asuubizza okuta obuyinza amangu ddala, so nga ne ssemateeka yali alaga ekkomo ku bisanja 2 byokka, wabula ssemateeka amangu ago yakyusibwa, ebisanja ne biggyibwawo mu 2005. Mu mwaka gwa 2006 Museveni era yaddamu ne yeesimbawo n'awangula n'ebitundu 59 ku 100. Mu 2011 Museveni yawangulira ku bitundu 68 ku 100, ate mu 2016 yawangulira ku bitundu 61 ku 100. Mu Desemba 2017 obuwaayiro mu ssemateeka obwali bulambika nti omuntu asusizza emyaka 75 talina kwesimbawo ku bukulembeze bwa ggwanga bwaggyibwamu, ssemateeka n'akyusibwa. Nga tannaba kuddamu kwesimbawo, Museveni yakyusa amannya n'ayongerako erya Tibuhaburwa. Akalulu akatuusizza Museveni ku kulayira kw'olwaleero yakawangulira ku bitundu 58 ku 100 era kakuwa mu January 2021. Okuva mu mwaka gwa 2001 okutuusa olwaleero, obuwanguzi bwa Museveni buzze buwakanyizibwa mu kkooti ensukkulumu era abalamuzi bazze bazuula nti okulonda buli kadde kubeeramu ebirumira naye tewabeera nsonga ya simba lwaki obuwanguzi busazibwamu.
ku mulundi guno Kyagulanyi Ssentamu Robert omu ku bantu 10 abaavuganya Museveni mu kalulu kano y'omusango yasalawo okugujjayo mu kkooti kubanga yali tasuubirayo bwenkanya. Museveni agenza okulayira olwaleero nga bannayuganda abamu bamulabira mu kifaananyi eky'omukulembeze atanyweza kigambo kye olw'ebyo by'azzaayogera ate Waitambale ne yeetema engalike saako okuba nti gavumenti ye ateekolera ddala ebyo ebyaliwo mu G8 nga tannaba kugenda mu nsiko okuleeta buyinza. Kale kakati mukwano gwange mpuliriza mukutu gwa nkyukakyuka gwa AKTV Media Uganda omusajja omuwulidde ono omusajja ye alinga Nawolovu alinga Kamiliyoni buli kaseera ebigambo bye yagaana okubiteererako yagaana okubinywererako. Kakati no tukugamba mukwano gwange mpuliriza nga tulekedde akalulu ka 226 wano waliwo okulya n'okkomba essowaani kubanga tuzze tukutegeeza enkya n'eggulo nti tosuubirayo okuddamu okulabako ggwe ng'olonda akalulu aka pulezidenti bwe kibanga omulundi guno mwami Kyagulanyi Ssentamu tetusobodde muteeka ntebe mu ntebe nga tulemereddwa okulonda akalulu omusajja ono okumuwanguza oba okumuwangulira entebe y'eggwanga Uganda tusobole okugijja mu mikono egy'abasajja bano abasibira mu bbwa abasajja bamukwata mundu tugiteeke mu mikono gy'omuntu wa bulijjo. Uganda kimanyi bingi ebituuseewo nga naye essaawa zino tukabatwawa nga ntulege naye ng'abamu ku bantu bannaffe be babitutuusizzaako ate be twayitanga bannaffe bino byonna nga bigenda mu maaso. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bw'atabawo kikyuseemu nomination ye oba okwewandiisa kwe agenda ku Lwakubiri okwewandiisa wabula bava okwewandiisa amaze okukakasa nti oluva okwewandiisa agenda kusibira katwe mu kisaawe kakati olwo asobole okubeera ng'abuuza ku bawagizi be entagenda kubeera official campaign wabula okulamusa ku bawagizi be abo abamugoberera n'abo abagenda okubeera nga bamuwerekerako. Mukwano gwange gwe ampuliriza okubeera nga agenda okubeera nga yeewandiisa ku bwa pulezidenti oba omwaka 2026 kakati nno olunava ekatwe ono yateeseteese nti noluva ekatwe agenda nateete kakati nno wano waliwo okulya n'okkomba essowaani kubanga tukimanyi nti bano abasajja tebasobola kubeera nga oba oliawo batunula butunuzi kubanga bano batya nnyo amaanyi g'abantu era nga wenjogerera emiitingi zatandise dda okubeera nga zituula era kyova olaba bano bataddewo dda n'enkola egamba eggaali tezigenda kubeera nga zikkirizibwa mu kalulu kano oba mu kampeyini ono kubanga bakimanyi nti bo tebalina abantu be balina basombe kyokka nga ate mwami Kyagulanyi abantu bayayana buyaayanyi okutambula naye buli walaga kakati no bano bataddewo ekibuli bagamba tebajja kukkiriza boda ziwerekere mwami Kyagulanyi oba mmotoka kuwerekera mwami Kyagulanyi oba magaali baagala atambule yekka bannansi kye baaganye era wano waliwo okulya n'ekkomba essowaani ekikkakasa nti nkulu okubiri bw'atabayo kikyuse tugenda katwe gana amawulire mwami Kyagulanyi agafulumiza dda agogeddeko n'olwaliro bw'abadde wali ensambya ku St Peter's Church ampuliriza ng'ajaguza olunaku lw'abavubuka olwaliro bibino ebyekatwe. Kyagulanyi ne ttiimu ya NUP bamaze okuwaga bafuutu soja bambadde nnaku z'omwezi nga 23 tewali budde bwakwonoona bagambye olumalo munominatinga ku makya sawa 6 ffe nga tugenda tuyingirawo batandikira katwe oluve katwe laale bwaguuga endala egenda kubeera ampuliriza mu bitundu by'e Nateete bagakati tutegedde nti Kyagulanyi Robert Ssentamu wa NUP ne General Museveni Yoweri Kaguta wa NRM bagenda banominatinga ku lunaku lwerumu lwakubiri. Kakati ebyaddala kakola ki katandika butandisi Kyagulanyi ku lunaku lwerumu bagenda munominatinga budde bw'okumakya General Museveni olunaku lwerumu ku lwokubiri nga 23 tugenda mu kalulu ebyaddala. Kakati tutegedde nti General Museveni olumalo okumunominatinga agenda Kololo ne tutegeera nti Kyagulanyi bamaze n'okuwandiikira poliisi bagigambye nti mumanyi bulungi ekigenda mu maaso ono agenda kuba nominated ku lwokubiri olumala okumunominatinga ffe tugenda kutandikirawo Kawenja. Aba NUP bamaze okuwandiikira saba poliisi bamugambye nti ffe waffe tagenda kulinda kirala olwowiiso ebeefuuyiddwa refali gwe bayita omulamuzi Simon Byabakama agenda kuba omupiira maze okugujjako akawuwo tewali kulinda kulala ffe tugenda kuteeberawo omuntu nga tanneetereza tutandikirawo. Kyagulanyi ne ttiimu ya NUP bamaze okuwaga bafuutu soja bambadde nnaku z'omwezi nga 23 tewali budde bwakwonoona bagambye olumalo munominatinga ku makya sawa 6 ffe nga tugenda tuyingirawo batandikira katwe oluve katwe laale bwaguuga endala egenda kubeera ampuliriza mu bitundu by'e Nateete
bagambye nti oluva ku nomination straight yawe Katwe, oluva Katwe straight yawe Nateete, tutandikirako ku Kawenja. Poliisi bagigambye nti katusubire temuntu taataganye kubanga ono agenda kubeera presidential candidate akakasiddwa obulungi. NUP esuubiddwa okuba nti egenda kutandikirawo Jeno Yoweri Kaguta Museveni Tibahabulwa kibiina kya NRM. Tutegedde nti ye atandikira Kololo, ebintu ng'ebigenda okulabika nti bitambula, wenna ataddeko Pan FM ekula eri omuntu wa bulijjo. Wabityo nno bwe bitambula 26 asembedde. The Inside Story. Lwakubiri lwetusuubira okubeera nga tugenda wali Katwe, nkugambye olunaku lwaliro lwa Mande, kyokka lunaku lwankya lwe lubulayo bwe watabaawo kikyuse, kubanga waliwo amawulire ag'omunda, era bw'obanga olabye nga bikyuseemu nga Mwami Kyagulanyi yeewandisiza ku Lwokusatu teweewuunya, wabula saagala ogenda ogamba abantu nti Eke agambye Pulezidenti Kyagulanyi agenda kwewandiisa Lwakubiri. Nkugambye waliwo amawulire agatannaba kubeera nga gakakasibwa, naye bwe kijja nga Lwakusatu tobeera ng'oyo abeera ku mikutu emirala egisomwasamwa n'ebigambo abatamanya. Ffe tufunye amawulire gano nga bayinza okukyusaamu olw'okutya security. Bano abasajja batya nnyo ekibuga Kampala essaawa yonna, kiyinza okubava mu ngalo okusinziira ku massive oba ku maanyi oba ku gurupu oba ku bantu abayitirivu ennyo olw'ebeeya lw'abantu olusuubirwa okwerekera Mwami Kyagulanyi wali ng'agenza okwewandiisa ng'avuddeyo ogenda wali Katwe okwogerako n'abantu, ate aveeyo agende wali Nateete era nawo ayogereko n'abantu. Kaakati nno omusajja ono gwolaba mu kifaananyi yeewunyizza Museveni. Ono agamba nti abaddewo ku nsi emyaka gy'alina agiina akunukiza okuyingira emyaka 60 n'ekintu, naye ono agamba mu bantu abalimba ku nsi kuno talabangako muntu yadde agezaagezaako okwegeraageranya oba okwefaananyiriza ku Mwami Museveni. Musiraamu agamba nti Museveni yakwata ekisooka mu balimba n'akwata ekyokubiri mpaka eyo nga mu 10 byonna nga yabikutte, kubanga ne ku myaka gy'alina essaawa zino omusajja kyagenda maaso n'okulimba. Jjukira yalimba dda okuva obuto bwe, yajja alimba n'alimbira mu buvubuka n'asigala ng'alimba, n'alimbira mu busajja obukulu era n'abanga mulimba. Kaakati atuuse mu buzeeyuko atandise n'okootakoota, naye ono akyayongera okulimba. Ebirimbo byo biyiika buyiisinga mazzi. Kati Musiraamu agamba nti Mwami Museveni obuzibu bw'alina buli bumu. Museveni ono olw'okuba yali muyeekera yabeeranga nnyo mu nsiko, yalwawo okufuna abaana, yalwawo okuzaala. Ono bw'alwawo okuzaala kaakati nno n'alwawo n'okufuna abazzukulu. Musiraamu ayongerako n'agamba nti ebimu kuviirako Mwami Museveni okubeera ng'ategeeza Uganda temuddamu kumpita Museveni, temumpita Tibahabulwa, mulekerawo kumpita Ssaabalwanyi, temumpita Jeno, wabula mumpita Jjajja. Naye njagala mwongerezeeko kali nti Jjajja omalako, tova ku maini. Kaakati olwo mujja kuba munnina, mujja kuba mumaze, tujja kuba tukwataganye. Kati Musiraamu agamba nti bino byonna Mwami Museveni okuvaayo okutandika okubeera nga abigamba bannansi nti mubimpite natandika okubeera nga bibapeeka, kiva lwakubanga musajja wattu yalwawo okulaba ku muzzukulu. Era ono agamba nti abantu bonna Mwami Museveni be yalinga nabo, be yawangalanga nabo, be yalwanagana nabo mu nsiko, bajjeno banne, abamu baafa n'okufa kati, abalala we bali balwadde, abalala baawummula. Ono agamba abamu baalina abaana abaabazaalira amangu ne balaba ku bazzukulu. Naye Mwami Museveni abazzukulu yalwawo okubalabako ng'abakonga lusu. Kyova olaba ng'ekigambo Jjajja yakyagala nnyo asobole okubeera nga asaasira abazzukulu, naye ng'ate ebikolwa byakola si byebyo Jjajja byalina okukola ku bazzukulu, nga bangi abazzukulu bali mu makomera bapookya, nga n'abamu tebawozesebwanga na makooti, nga ne Mwami Museveni tavangayo okunyegadde ekigambo na kimu. Ono ayagala bamuyite Jjajja. Ampuliriza Musiraamu mugambe. Ndabye obulimba n'endaba obunnanfuusi omusajja omukulu eyakeera ku makya neyegayira abannayuganda nti mumpite Jjajja, olw'okuba yali atuuka ekiseera ng'atuuse mu myaka gy'obwa Jjajja nga tebali bamuyita bajjajja. Olw'obulamu bwe yasooka okuwangaala bwamulwisawo okufuna abazzukulu. Kakati neyeeraba nga banne baalina bangi balina abazzukulu babayita bajjajja, naye nanga kwe kuleeta ekintu kyekya Jjajja. Kati Kyovudola agambye nti bannange nabadde awo nga ndi bubi nnyo olw'abantu nga bonna bagenda bakaaba. Bannange tova ku meyini. Kyowakanya President Museveni
nze atalinga bano abaana abato babona bombi enyera mu studio bonna abaana bato benda bawala wajja ndi mukulu nga maze ne university nga nkola ne mu gavumenti nolwekyo weewuunya ebintu bino wammanga ekisooka abantu okulemera mu buyinza okosi manyawo mumakkati wagana n'ofuula nti ampangaddemu kuba bannonda buli kiseera kakati n'okunonda buli kiseera okivuddeko nogaa nti abansaba siva ku maini ebyo byonna lwaki ŋŋambye nti pulezidenti atulimba ate ayirimu obunnanfuusi yeewuunya abantu abalwa mu buyinza najjaawo n'ateekawo akakiiko ne kakola constitution eyo nekola ebintu bibiri bikulu negamba nti no nti ye tuteekewo ekkomo ebisanja abantu bafuga emirundi ebiri nga bavaako ekyo nekituuka n'okirimbiramu bateekewo ekkomo ku myaka tyemeka 75 bwegyatuuka nakyo n'okirimbiramu kati simanyi wenzija maanyi na ssuubi eriga nti nzikiriza ekigaa nti waliwo abakusaba ojje weesimbewo omusajja omu yakafa yawandiika katabo naga betrayed by my leader njagala nakyo nonya ekitabo ekyawandiikibwa Media Matembe my life something like that ensi ereme kulimbibwa nti waliwo abantu abatadde President Museveni ku pressure President Museveni se bakuteekako ku pressure ove mu nsiko wagaana mu kintu ekyalina risiki ennyo ekyensiku pressure banne bave mu nsiko yagaana nolwekyo President Museveni tugambe bugambi nti bannange olugambo olwalinga olugambo lutuukiridde andi waliwo amawulire agayita emabega eyo nebagamba nti President Museveni yatuuza banne mweyo bayogera emyaka 40 abantu ne balowooza nti byali byakusaagasaaga naye abawangadde babirabye obuwangaazi buliisa emmese eddiba lya kapo. Baganda bange, mikwano gyange, tujogeddwa. Wuliriza, tujogeddwa. Tumanyiddwa abasajja batufuulira ddala ebintu ebyo ebitategeera ebiri awo ng'ebiswera-swera. Kaakati nno lwaki njogedde ekigambo kino nange ne neetwaliramu kubanga saagala munnayuganda ogambe nti omusajja oyo avuma akosa olulimi oluvuma akosa olulimi oluvoola wabula ŋŋambye bano abasajja batujooze batumanyidde ne batutwala nga ebiswera-swera ebintuntu ebiri awo ebitalina magezi. Jjukira nti Nobert Mao ono nga minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi yavuddeyo n'akakasa ensi n'ategeeza nga Mwami Museveni owa NRM bw'alina guruupu eyiye evuganya Mwami Kyagulanyi era ng'ono agamba nti mu guruupu ya Mwami Museveni mwe muli aba DP, mwe muli aba UPC, mwe muli aba Jema, mwe muli aba DF Mpuuga yavuddeyo ne yeegaana naye nga Nobert Mao amulumiriza nti Mpuuga mwoli oli wamu naffe tulya ne Museveni era Nobert Mao yakakasizza nti tutuula ku mmeeza ne twagaana okwerondamu ani anadda mu bigere ebya Mwami Museveni. Kati bino byonna lukwago nga ye naye tukimanyi nti omu ku bali kati naavuddeyo n'akola diversion enkambwe era ono agamba ekigambo Mao kye yayogedde nti akalulu tekasobola kujjako Museveni oba mwagala oba temwagala Museveni tulina kubeera nga tumujjako nga tuteeseza buteesa naye awatali ekyo akalulu tekayinza kumujjako. Kati lukwago agamba nti Mao agenda muggulako omusango bya serious nti Mao yalidde mu nsi olukwe, Mao yakoze treason, Mao yakoze kitabangawo. Tosobola kuvaayo n'ogamba nti akalulu tekajjaako muntu ng'ate bakategeka enkya n'eggulu ensimbi y'omuwa omusolo netokomoka nga ggwe ekintu kyetokomokerako okimanyi nga minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi tekiyinza kukyusa buyinza. Kati bwekiba nga tekiyinza kukyusa buyinza lwaki ensimbi zino ezikozesebwa okugula bubokisi, okukubisa butiketi, okugula amamotoka, okubala obululu, okugula amafuta, lwaki tuzikozesa okuzimba enguudo, lwaki tuzikozesa okusupplyinga amasannyalaze ne gastabilizinga, lwaki tuzikozesa okugula amalagala mu malwaliro, ebitanda, abantu ne bafiira obwerere. Olya lukwago esinga okuba ekyobulabe in fact biri ebigambo bibiri kyekyokugamba nti transition tejja kuyita mu kalulu eyo ebeera ku against the constitution. Mao yakomitinze treason
Article eyokubiri n'eyokusatu zisomeza ssemateeka zikirambika bulungi nti enkyukakyuka ziyina kuyita mu ssemateeka naye yakugamba nti akalulu tekajja kukyusa. Of course yayogedde amazima nti Mwami Museveni ne banne tebasobola kukkiriza era bwe yalaze nti bajja kutwala wali ne Muhoozi batule ne ba Museveni n'abalala basalewo eggwanga linaakyusibwa litya naye nti si bannayuganda meaning nti yes yadde yakonfaminze nti bannayuganda si be balina obuyinza nga ssemateeka ennyingo esooka bwegamba naye minisita wa justice and constitutional affairs okubanga ye yayogedde ekyo kiba kya bulabe. Minisita ateekeddwa okubanga ye watchdog ye security guard custodian gwe security guard gwe custodian owa ssemateeka ate ng'omuliko omuyisaamu olugaayo mu ggwanga ebiribeeramu ensa eririmu obugunjufu oyo yalibadde takyalina ku minisita yalibadde luzira mu kkomera. Kakati ekyokubiri byalibadde bibiri kwe kugamba nti buli lwovuganya mwami Museveni n'oga nti wabeerewo enkyukakyuka oli wa busagwa. Omanyi kye bayita omusoto ogw'obusagwa bakuba ku mutwe. In fact yadde alaga nti aba PFF aba NUP n'aba ANT egyo misota gya busagwa giri gikobola egirina okukubibwa ku mutwe era yagambye nti buli anawaganyala n'okuba kerere bajja kukusirisa bajja kukukakkanya. Jati ejja kukola ogwayo, SFC ejja kukola ogwayo, military police ekola ogwayo, amagye gonna, security agency ne bino bigroup Mwami Museveni byagamba nti simanya ghetto whatever youth biveeyo embeera esajjuke kyekigenda okubeera mu ggwanga lino. Mukama atutaase obulamu bw'abantu buleme kutokomoka. Amen. Ekirala ku kino I'm addressing as president ku nsonga eno. Uganda njagala ojjukira ebigambo bino. Nabyogera omwaka oguwedde 2024 ku mikutu egy'enjawulo. Nabizeemu okubyogera. Tewannaba na kuyita ndoozi ennaku nga nnya kubanga lwabadde lunaku lwa kusooka. Ogenda ku mukutu gwange Omunala TV, Uganda ey'enkya, kwoteeka ne Extreme TV. Nabizeemu okubyogera. Ba key players abo ba Mathias Mpuuga, ba Sseggona, kwoteeka n'abalala nga be balina okuteekinga over nti kyangu nnyo okutwala ekibiina ky'NUP okukiteeking over okukyeddiza ne bakitwala nga ababadde munda be bakitutte ne kirabikanga kukyusa bukulembeze so si kutwala kibiina nti aweebweru bw'avaayo najja n'ayingirawo nagaa kati ye President General kijja kubeera obvious nti ekibiina bakitutte naye bw'abanga wa munda kati ng'ekifo Mathias Mpuuga kye yalina n'abalala bw'ajja n'akitwala kubanga kukyusa bukulembeze teweewuunya lwaki olabye defections ez'enjawulo mu kibiina ky'NUP nga wayise ennaku 2 zokka. Norbert Mao minisita w'ebyamateeka era nga yakulira ekibiina kya Democratic Party n'avaayo n'ayogera bino. Akabondo kamu kalimu NRM ekulemberwa President Museveni, kalimu DP ekulemberwa Norbert Mao, FDC ekulemberwa Nandala Mafabi, kalimu UPC ekulemberwa Jimmy Akena, DF Democratic Front ekulemberwa Mathias Mpuuga. Kati gwe Munnayuganda ekyo kyennyini kye nabadde nkugamba. DF eya Mathias Mpuuga eri ku mmeeza ya Museveni yeri ddiru gye nagambye gye baali baluka Dini Lubo Wasaava gye yali asomera Kibalama bajje bagende Wanita Amongo bafune ssente bagende mu kkooti bakireyiminge ownership y'ekibiina kya NUP bakijje mu mikono gya Bobi Wine kiddire Kibalama kikwase ba Mathias Mpuuga ng'abamu ku baali mu bukulembeze mu kibiina kya NUP ba Mathias Mpuuga asitule bulungi bukolokole ekibiina kya NUP akitwale ku mmeeza ya Museveni nga bwe yakoze ekibiina kya DF. Ndooza ojjukidde bulungi kye nabadde ngezaako okugamba. Kyabadde kyekyo nabyogedde ennaku nnyo emabega. Waayise ennaku 2 Norbert Mao najja n'akukakasa. Baali baagala kuzimba gavumenti eyaabwe
mu gavumenti eya National Unity Platform okitegedde baali bagala creatingawo kakundi nga kakundi yako kagenda kola kituyita kudita okuvuunika obuyinza obwa Mwami Kyagulanyi babweddize nga basigadde mu kibiina ekyo basobole okukiguza Mwami Museveni kubanga Mwami Kyagulanyi ye mukimanyi nti muzibu era ye tasobola kukkiriza kwayo kibiina ky'abannansi maanyi g'abantu kakati ate bano baali banoonya ngeri we forward okulaba ng'ekibiina kino bakiwadde batya Mwami Museveni mu ngeri yonna ng'ensi tetegedde yensonga lwaki batandika okubeera nga batuula obukundikundi n'okubeera nga bakola byonna bye baakola okulwana obutasamuka obutasamu oyo okulaba nga Mwami Kyagulanyi bamusenza oluti naye nga bakozesa amagezi nnyo naye bano nga beerabidde nti gwe bakozesaako amagezi ate bo bonna combined ngo bagase ono watandikira era ono bano yababuukirawo nga lumu bagenda okumanya nti yababuuka ng'ate ali wala nnyo yempalana gy'olaba mpuuga gye yasitula era buli wabeera bw'aba agenze Kenge bw'aba agenze Kacaayi bw'aba alazeewa bw'aba agenze okuziika alogoota nakimu NUP alogoota nakimu Mwami Kyagulanyi ne bw'aba alazeewa Mwami Kyagulanyi kakati nno yembeera eyo omusajja gyategeeza kubanga Honorable Ssekyoleko ono alina ebigambo ebizito ddala bwe gibadde tegiwera ate abantu mu Uganda batandika ne boogera emboozi ng'olugambo ogenda okulamirira ddala gye bigweredde nga byewuunyisa Nuupu tiina nnyo musango gwe yazza ku bannayuganda wabula ate ekyo giranza gyagala bwagazi lwa nsonga jjo ebyabadde Kololo ndoza byategekeddwa kuteeka Nuupu kugamba ke bayita omuguwa okugituga nevaawo ne tuwulira ebirala ebijja bibaawo nga bitambula n'ebimu ffe tugenda ne tulowooza nti abadde batusinga obukulu ku bye bazze balaba ne bye baayitamu bandibadde kabonero kalungi nnyo akalaga gye tuli akakiiko k'ebyokulonda akaakati bw'otegereza n'aka Ssekkono bw'obigatta biyinza oba byawula budde bwe byaliwo kati ebyo bibaddewo twagala nnyo okwebuuza emikono emingi egyaweebwayo ne gifika n'okufika n'ebibiina ebitalina bammemba bamanyiddwa ne bifuna n'ogenda ku kibiina ekirina ababaka ba paalamenti mu abasukka mu bolowoozi n'otuuka n'oga emikono gyabula ekyokubiri wagaana okulonda LC1 twandibadde Uganda yonna twagitwala dda n'oddira abammemba b'ekibiina ekyo nga be basibe naye nga kitambula gweoyinza olowooza obasibye obamale obasse n'ekibiina ne kisigala nga bannayuganda bakyakikkiririzaamu laba ekiswaza omugagga okutonako entula akakiiko k'ebyokulonda Mwami Museveni yakalonda konna akajjudde nze nkalaba nga kazze wali mu paalamenti olwaleero nabo batuuse ku levu ey'obutabeesiga okutandika oga nti gundi teyeesimbawo mu kigendererwa ekiri awo mu kakiiko k'ebyokulonda nammwe buno bwe budde we mulina otukakasiza nti either mulekula byemukola mulaba mulina abaana mu nsi eno mulina bazadde bammwe n'abamu ba Nuupu kati awo ensi simwe mugitudde mu kabiga ekyokubiri abantu ababiri abasatu tebasobola kukuteekesa ku kizibu kigenda kuleetera nsi eno muteeru obukadde 5 n'okusoba nga gwogenda kukola ensobi olw'okuba oyagala entebe muntu yenna anaatera okuba nga alina ekimutuukako omulaba ku kyalo abuuza ku bantu amalirizawo gale yabuuziza ne ku gundi bulijjo gw'atabuuza 1 nze nganze okusinziira ku kifaananyi kyendaba okutaasa ekifaananyi ky'ensi eno Mwami Byabakama ne ttiimu yo mutugambe mutwagala bwe wati ffe n'endagamuntu zaffe tujje oba Namboole oba wa mutugambe bannayuganda nga mmwe bwe byabalemye kukola wali na kompyuta kati mutuyite n'amaanyi mutubale bubazi tubagambe nti akalulu ani mwagala mikono mujje endagamuntu zaffe empya temuzireetanga n'enkadde oba biki byonna gwe tuwonye kuba buli omu alina nini namba tujje mutubuli we mutwagala ab'Egindi balinye Mbaale ab'Eggulu balinye abawa balinye tugambe nti district bwet
tuyinza n'okusimba layini busimbi okuva eruwero ntigaba eruwero butakubonyaabwe ng'abagende na mugongo mutubulire nti mutukolerako kyali wajjala ab'e Masaka mubagambe ekyengera we mubaliza disitulikiti zonna eziveeyo ojja kugenda bwetu tuli beetegefu n'okusiiba enjala n'obutalya temutuwa mmere temutweraliikirira tugenda kujja ab'eruwero lino lweru tipaka Sudan mutugambe nti mutukolerako kawanda ffe tutandike enkya tukuwonye omuteeru gubanga biri ebya kompyuta muyinza oba kompyuta z'abatagaddeko ekyokubiri oba ekyokusatu bw'otunuulira kati olwaleero mwa Museveni leero mu butongole alangiridde nti akalulu bamuwangudde lwaki kubikolebwa olwaleero n'omusajja gwe bagaba badde n'obuwagizi alina abalonzi miliyoni 19 olwaleero olina gogoyo tasamba yajjo tukuba eggoolo kitegeeza ttiimu y'oba ogijje mu muzannyo gye wayisa abantu bonna n'oboogeza ebyawa olwaleero otya muntu omugwotya ye muto ku mwenna gwotya bwe kiroze entono tayina maje tayina buli kimu musombya abaana bawanu bubamazeewo mu makomera olwaleero kati kyemubulayo kwe kubabaga ndowooza munaatera n'otugamba nti abanuupu tebassa mwe mututeerawo ebyuma nga tetussa ffenna tufe tuggwewo naye kyemmanyi bino byonna bye muli mu kukola byongera kakasa banoga nti ne bulijjo obadde towangula era luno oba owangula olw'owangula waligambye nti tubeere na babiri ffekka abala temutumalira budde tujjemu abalala tugende tukove twakusabadde ero sinoogaana akalulu k'NRM kabadde kabuzibwako mu mugongo ne kano twagala kugonza tugambe bugambi tukakube layini nako tuddeyo tukakube mu mugongo kubanga byabakama ne banne bakaluubiriddwa eby'ekizungu kati ffe twagala tukaze mu kiddugavu tukube layini tugambe eno abakyagulanyi bwe tutine ebipande babiwanikewo twabadde twagala n'okwewandiisa tugende nga kawedde ku Tuesday bwe twewandiisa tugambe bwetu nti kwolulwe tukakuba tugende mu kugenda mu kampeni ng'oledde wategedde nti gulinnya 0 eyo nsonga kubanga bw'obanga olina nsonga nnuŋŋamu toyina woogambira mbu olwaleero gw'oyagala obeere mu muzannyo wekka kale tubamanyi mulimu engalo ne twadde twazimanyira nga tulowooza nti luno mulimu kutegeera weenenye na ekkololo n'ogamba olokose togenda kuddayo kukola muvuyo ate olwaleero dda mu bye weetonda kitegeeza enkyokera mu penetensiya bw'oba tokeddeeyo kitegeeza nti bulijjo by'oyogera si bituufu kati weetondera ki kubanga wagamba byonna obadde obikola mu bukyamu ne weetondera ensi neebamu ne bamu ne bakuggyako egundi ne balowooza odde bakuggyeko adiisi ne kati ate wuuyo okola nsobi ndala so kyetusaba muyinza okuba mwogeramu bwogezi kusaaga nyenkya nze ŋŋanze omusajja ndi mu kkanzu we binsangidde era ne kooti njijjeko akabonero akalaga okungubaga enkya tubadde twetaaga tusibe ekooti zaffe zonna enkya zibeere mu biwato n'alima ku lubimbi ng'olina jjajjaawo mu kyalo oba ani oba ssengawo enkya abeeko n'ekigo n'asiba ekimyu nga tukaabira ensi yaffe omusajja bw'agimalawo olw'ensonga abato bali mu buzibu e Dubai batugaana butagenda mwaka gujja amasomero gali mu bizibu gw'olowooza amabanja gatuli mu bulago obuyize bw'otunula byonna kati olwaleero omuntu agenda okuyambako binunula ate oli mumufiiriza kubanga ebyo byonna ffe twabimanya n'amakubo tugamanyi so byokoze ebbanga lyonna omanyi amata gasobola okufa ettondo ly'omunnyo kati ndabanga ettondo ly'omunnyo liyiseemu gye gugenda okuggwera ng'amata gonna gonna by'obadde ogamba bannayuganda ebbanga lyonna otegeka kalulu free and fair olwaleero ke kali free and fair abazannyi ng'omu omugobera bweru ate ekyo ng'ate n'abagobera gwe wabalonda kati olwo singa gwe tewabalonda sitegeeza nti wandibadde kati odda mu nsiko naye kati bannayuganda enkya lwa 6 buli omu afune twambale ekko oba kanzu oteekeko ekimyu bw'oba ng'oli mu lubimbi teekako ekimyu akabonero akajjayo tubadde tulowooza n'asobola okuba mu bigere kuba kati nze ninga kwegamba laba ekifaananyi nti Uganda leero lwenunuddwa lwaki
bulijjo ebibadde byogera leero we tukkiriza nti omuntu asobola okubaawo nga mukulu mu myaka naye nga mukulu pya. Omuntu asobola okubeerawo nga amagye gage naye nga nago tageesiga. N'ab'amagye abamuyambako bulijjo olaba bw'abalese mu bbaawo. N'obeera nga akakiiko k'ebyokulonda kako naye nga nako kati okalaba nti bulijjo yadde kakola nga yadde kakutaasa kateebesa omukono. Leero kayinza obutakola ky'oyagala. Kalaba enough is enough. Ndowooza leero mwami gundi wandibadde olega ekiro. Notugaba ssebo ne banya okusinza kwa Lubwenkalabye. Nze ne wange yali annesimbyeko yavaamu. Ng'alaba puleesa y'amaanyi ntaddewo. Nawe bwe yakyagulanye kuyinzi. Keera ku makya oba Sseruganda Lubaga kumpi na Mirembe kumpi. Ogende omugambe mukulu tandikira wenkomi. Tugende. Nawe wennyini ojja kuba owonyezza emmeeme eyo. Naye kati oli mugikaluubiriza kuba kati emyaka ano gimaze oli mu ntebe. Laba wiiki emu bwekusuza ku bunkenke. Oyinza n'ofuna puleesa z'otofunanga. Laba Katonda bwakola ebyamagero mu maka go. Nga by'obadde ogamba mazima bwenkanya biibyo. Kati ebyo nze ndaba Bannayuganda ndowooza ekyo ekisinga obukulu nze ndaga muntu yange nnyo ne bwe baba batugambye kati nze wendi tutambule tubatubule we tugenda abeeruweero batukolereko Kawaanda akayiiko akaji abava Masaka Gomba Mpigi yonna Kasese bajje bagambe Kyengera ab'Ejjinja Kalamoja n'awalala bagambe nti wa Kireka wa Namboole n'akalulu tuyinza n'ovaawo nga tukakubye ne tumanya ani anaawangula byensaba Bannayuganda byogera ntegeera era ndina mukanzu akabonera akalaga nti Buganda erumbiddwa era kyovula ndibwe nti nimmanyi Katonda ali naffe byonna byatuyisizaamu tutandise olaba ku byengera ebyokunyigiza. Twagala okwebaza omwana w'embogo oyo oyambye nnyo bannansi ate naffe abakuli emabega abalaba nti bwe budde bwaffe tulabika nga kati tulabika ffe kye twaloota tukifunye era kati nze ne bwenfiira wano eggulu linninze bulungi kubanga ndese Museveni avuddeko kubanga leero lwavuddeko olowooza nze ndabaga leero avuddeko Mukama abakuume ebira tunayogera Museveni sidekya tubatuma omulimu n'abasiraamu bakyabulayo eyo ekiro nammwe tubatuma omulimu mwongere essaawa 2 tezinnawera muteeke eyo mutubuulire nammwe abe ku mwenda nammwe waabe ndowooza omulimu gugonze kati twagala Electoral Commission yeyina omulimu gwotubuulira tuzzaako ki ffe tulinze eno tugenda kusula nga piki zaffe zirimu amafuta nange ow'ebigere ntegese batubuulire enkyawe mutukolerako bwe mutakola ekyo n'ezo mutuddize amannya ge twabawa nago mugatuddize tutegeere nga bwe gatawera newe mubanga temugatuddiza kitegeeza era muba temwakola ate nga baabawa essente budget ntula kakiiko akaazibawa kati nammwe mutuddize mugende nti ogwo omulimu gwabalema bwe muba temugukoze kubanga gwe kuba gwabalema kuba singa mugukoze mulina kukola ebyo byandibadde mwabimala dda kati olwali bwe muba mutuzza mugwalina kukolebwa ate myezi mirala kitegeeza mmwe mutuze maga mwenna nammwe mwetaaga kutubuulira mmwe mututabula ne munnammwe kati ye mumweganye mumuswaziza era kati akakiiko k'ebyokulonda kali mu kuswaza Museveni tekali mu kuswaza kubako twakamanyiira. Mukama abatukuumire Secretary Robert gye ndiye bamunandika ninda batugamba nveeruweero tugende tutambule tulabe batukolerako